Sani ba haya ovali wa pita ni wa shekhe ndigari Mboba obisonyi wa pisonyi ile dara Eropi kingilize de shekhe ndigari oyu Stano oyu weni zelimu Uwo mutawana Wemu ze boda boda zaabani No kuchemuza Zaabani Ndaba bantu bazivuga simanyi banyinizo Bawo those big men Biba nanyinizo Uli siria saaji Abubula bawo Abazogera kubatu Beba nanyinizo kunya konga ya gana kulita mapega Ukendeza bani yasi kari mbukisi Mugaba asuwele onjola me kurupo yifaya Mpulida Bamba, Age Gwanga Uganda. Bata bada bagasi mabamanya bati yati uwegali. Mba niliza matera wa Honorable Meja Haji Abdul Naduli mkituru cha fechi ni chilala echa programu ya fe iti wa Political Dawn. Yeze Kanka Kapita, o producer wa TM Online Television Mbalete ruba kwa wenja ulo, uveri hajibi yenzika, msumiwe dua. Hajibi yenzika, aba sibi mwena, aba agalize chisibe chirunji, na sabanti aloyo, aba irenga aba wa, chemusingo kwa agala. Kujukiza konti hajibi yenzika, msumiwe kwa atila wa mwedua, na kuyamba kwa katonda ya mua, anti asumiwe kusomere dua, obula mnebuchuka, na dela mwebadna fe, nga ebizubi ya makabi kususeko, abali ebweru ngo mulimo guyuga, na mwabali wanunga mwine ebizibu, ebitali bimu, Yugira kuna ajibi hiziko yogola wa kuscreen. Ni namba za masimu wago. Yaba welezo uvaka buwechi sibo. Kati, uruvanyu malo kuba katambi kari uiche wede. Nafuno uvaka uwenja ulonga vuna kuwafo mkuangali ya take. Wana Uganda abakola omulimu guwavu sawo maruaji laga singo vulonji kusema zinga wa Europe. Wabana makanda baga simba mkuangali ya take. Bampo uvaka uvaka vuna mbivali etele. Bangamba nti abantu wabata abantu. Urokuwa beteaga organi. Vabeteaga bujanjabi. Ndwadde ziba zibaluma obukya asoboka ne bakuba kubiriza nti muleme kutabanna mwe bajja mu bitundu byabwe nga bo basobola okuyambako n'ogenda mu ttake n'ofuna obujjanjabi obwekyo ekintu ekikuluma ate n'owonera ddala mu kifo ky'okutta omwana wa munno ezo sente ze mweyamba okubanga mugula abaana bitundu by'abantu bano musobola zikozesa entonotono n'okubanga ntono okusingawo ne mukutagana n'aba Seven Union Global E company yali mu gwanga lya Take ekulirwa ba medical expert ba na Uganda abangambye nti prostate cancer eri abasajja tekikyali kizibu mu Take osobola okugendayo ne bakozesa alternative treatments nga tebakuyisiza mu budomola tebakuyisiza mu kunywa biki n'owonera ddala bannaffe abalina abantu nga wayokebwa omuliro ebitundu by'ebimu ne bifa bangambye nti nno mu Take eyo basobola okukola plastic surgery n'otatta mwana wa munno Unaonja chitundu chomujako guwe chete kukoso kuro kulamuka. Bandafa abaradebe mitima, baina abana abaradebe mitima. Muleme kunonja buwana buwana mwebu ina mitima miramu bata. Mugende etake nga mwe itira Museven Union Global. Banda Uganda bandafe, baba yambe kukufuna amaruwa alido. Gaba janjabe muone. Bajanjaba ensigo kidneys, bajanjaba acute diabetes, bandafa abaina sukari. Sakona mwabaina abarade, abarade ba leukemia, nga betaga bone marrow transplant. Ebintu ebyo nabi kolibwa. Kati ennaku zino abaana bawala battibwa nnyo ng'ekisinga okubasa amabeere gaabwe n'abaana ensigo n'ebirala waliwo bannaffe abakyala nga bo bagagga bavundu nga naye tebazaala nga baagala okuzaala ku baana abulino kye bayita infertility ba Seven Union Group bangambye nti Take esobola okujjanjaba kye bayita infertility nga bakozesa IVF alternative treatment n'osobola okubanga owona basange eri mu Take baakola ofiisi yaabwe osobola okugendayo n'ogirabo oba basobola okujjawo ne bak ja wano ne bakutwala ettake ne bakulabirira n'osobola okubanga owona obulwadde obwo basangibwa ku Yeni Kent Mahalesi 6-9 ku street ey'okusatu ku gate ey'omukaaga mu SNUT Istanbul bannaffe bano basobola okuyambako n'ova mu ggwanga lino n'ogenda mu ttake ne bakulabirira ne bakufunira obujjanjabi ne bakufunira obujjanjabi obuli ku muwendo ogwa wansi mpaka lw'onaakomawo ng'owonye muleme kutta baana ba bannammwe bayisa mu bulumi obwo.
Mbaniriza nnyo mwasuze mutya munango budde bwakatya musibe mutya bwo mu bwakededda mujeba iko gwe mutusa ko engalo ndi wa honorable major Haji Abdul Naduli lunaku lw'ekisiibo olusooka era nga mangu ddala Haji agenda kuba ayogerako mwenna gye muli tubebaza nnyo mwenna abasobodde okulaba entambi zaffe zino kuba tuzibatuusaako eyo musobole okuziggyamu ekyokuyiga nate era ekyokuyiga n'ekyokwebuuza bwekiyiga kyoyize osobola otubuulira era mu section gye tubeerako ey'ebyokuddibwamu oba comments ate era gwe alina ky'abuuza naawe era ye section y'emu mw'oyitira n'obuuza kati ku mulundi oguba guddako newankubadde tekubaako kuba simu Haji Muganda gundi yagambye bw'ati bwe ndabanga mu butuufu kijja kwetaagisa okumubuuza Haji wasuze otya ssebo munange bwakedde biri wa eno wali watya ekakadda kutulinga abalina kye kitundu ekimu ekyokuna ekyebulaaya kubanga obutiti bwe yatonye mpewo efuwa ate tubasaasira olw'ebbanga eggwanvu lye bakumalamu bo babeera ddala basibe kubanga wano kifo kikutwalira eddakiika nga asatu ana ate akasambi kaddamu ne kabuguma ne mutereera naye bekalabirayo kati ogwomwezi n'ogukuba ettale n'omula ekibaita kyemuzungu kyayita part of Africa ddala kubanga wale mbegeya netonya olonywa ddakiika ana ate akasambi kaddamu ne kaaka zisine kati nosiyakikaki kyeyeeyo oda osoma paradaisi ng'ogisubira loligenda muggulu aye paradaisi eri waffe omusajja omu yateranga kubeera ku tv bagiyita ntv africa oba ye yali bennyiniyo nga bamuyita Dr. Kiulankuba yoyo Dr. Kiulankuba nga ye agamba nti Yesu yazaalibwa wano ate yazaalibwa jjinja eyo yalina kiyobe ekyasomesa abantu kale nga akigeraageranya ku nti okusinziira ku Bayibuli kyeyogera nti simanya ennyanja mmeka eziri mu kifo ki awo Yesu we yazaalibwa ng'akigeraageranya ku Uganda simanya oba kyali kituufu oba yali ageraageranya olw'obulungi bw'ensi yaffe kaakati bw'ogeraageranya okwo nange ngamba kyolwadde ensemba 25 lwebatugamba nti Yesu baamuzaalira mu kiraalo akadde ako kaali ka butiti e Bulaaya kubanga enjuba ekoma okukkirira ku Southern Hemisphere December 21 2025 n'etandika okuwetanga edda wano ewaffe n'etuukawo nga maaki 21 kaakati mu Northern Hemisphere neetuuka mu Septemba mu Julaayi eyo kaakati ate Septemba 21 neekomawo kyobulanga tulina amasimba ga mirundi ebiri tusimba mu maaki ne tusimba ne mu Septemba kaakati ku butiti obwali eyo akaana okateeka otya mu kibaya ne katafiirawo mu kibaya kiri ekiri mu ekyendiga mwe ziriira mpulira era kyokutolaba mubadde mukola ssekukkulu nga baleetwa obuti gwa falaawo obusaasosaasa obwo ne bateekako ppamba okulaga nti okuzaalibwa kwa Yesu kwali kwaguzira gwali Bulaaya naye tegwali wano mu Middle East kale n'olwekyo obudde bwakyukamu oba muwandiisi ate ategeera lunaku ate ebirwa byerabirwa ate n'omulala ayagala okuyinsaati nga mwakantu nako kabeere naye nga mupaati mwali oluusi n'omutaputa ayinza okulemererwa okukiwandiika obulungi ng'omuwandiisi yakiwandiika bulungi amazima Haji we tujjidde olunaku olwaleero abasiraamu batandika ekisiibo simanyi ndowooza katutandike n'obubaka eri abasiibi tuyoke tugende mu birala bannange bakkiriza bannange bwetutandise fenna ekisiibo olunaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi 13 April 2021 tutuukiriza tteeka lya Katonda era okusiiba kuno si kwa basiraamu ffekka kwabakkiriza kale no n'olwekyo kyobudola baboba osomyeko mu Matayo 5 akugambye nti ba mukisa abo abalumwa enjala n'ennyonta ku lw'obutuukirivu kubanga abo bali kusibwa
era abalingaabo abaaso gaabo ge galira bakatonda kiri mu Matayo Matayo tano mpulira kakati n'olwekyo bukiba kiri mu Matayo nga Matayo yiyo omukristu tayo okoze otya nina okukkiriza okulumwa enjala n'ennyonta n'ennyonta lumu nkuwulira sikunywa enjala bwekuluma bwebwolya ennyonta bwekuluma ndi otwalako kimu nkutegedde byombyo bikolera waki wamu bijja concurrently olumwa enjala n'ennyonta ku lw'obutuukirivu era abalinga abo amaaso gaabo ge galira bakatonda era ne mu kiseera eky'enkomerero abo bali kusibwa kando kisibo kye tuliko olwaleero nga tutandise yomulira omwana nsaba katonda atusobozese tusonyiwagane twenenyeze katonda twagale eggwanga lyaffe n'abo abatukulembera omwoyo wa Katonda abayingiremu bamanye nti bonna tuli baddu kyobuddu olaba tujja tufa Magufuli tebaagenza ate nga badde b'amaanyi Banyerere tebaagenda nabo baaliwo akaseera kaabwe tebaagenda tetukyabalina baamini tebaagenda baagenda Bayusufu lewe bali tusomako basoma abo mukadde waffe Ssaabasajja Mutesa owookubiri waali taliiwo Mwanga gw'olaba taliiwo Kabalega gw'olaba taliiwo kaakati muntu ky'olanga bajjajjaffe ekiro baakiyita ensi ekifo kino kiki nsi nsi esa baabonna bajjogeddeko yabasadda cwe tebakyaliwo kobe ng'olina amaanyi agegerewa nappe bwe gabanga amaloboozi galisigala abalijja emyaka olukumi egijja mu maaso bali sobola okukiraba naye bwali bavujungudde ensi nti ebigezo n'omulembe agenda kuleeta amataba galikola upside down ettaka eribadde kugunda lidda wansi erawasiridda kungulu byonna bimwakola masanyalaze biki byonna gwe nemugenda nabyo oyo abalisigalawo batandika ti wayi waliwo omulembe nga n'omusajja ayogera n'ogerako anababumbule buki bupya bupya nkutegedde yani omanyi mu kugenda okwo mwagenderemu ne Katonda w'abantu abamu bamubadde bamuyita bisaka ow'obusobozi simanyi oba eddiini y'obusobozi eyo wagiwulirako nagiwulirako ne Kurani etugani mu kiseera eky'enkomerero walijja bannabbi bangi naye nga babulimba abannabbi abo ab'obulimba balijja n'agamba nti kaaka kafa n'ofa nga olunolabatulkale kankaka zuukuka atuddamu n'ozuukuka naye nga kyayagala akujje Katonda oli odde ku ye kuyegwa oba otendereza tulimu tuba tusaala tugamba wapitali mahaya olubani wapitali mashekhe dijari bw'obanga otusonyiwa otusonyiire eddala era otukingirize ne shekhe dijari oyo sitaani oyo weerikyerimu ow'omutawaana mpulira nes kale bwoyogerako ye bulijjo balina okukkiriza nti ow'obusobozi bisaka ye Katonda waabwe naye era bwe yamaze okufa kye sitegeero oba Katonda afa ekyo kyanakyo ndooza ndibabuuza bwe ndibalaba baataddeko Katonda omulala ono nno nga ye musikawooli eyakoze eki eyafudde kati nno mukuweera okubaweereza obulungi ono n'abakakasa nti n'oli waali mu mwoyo yagenda omuyambako okubakulembera enzikiriza ezo nno y'amaanyi kubanga haji bwetunula n'engeri gye babakuuma magye gammwe ge gakuuma ab'obusobozi abo zimanyi oba ate bo how do you embrace gavumenti yeekengeera buli mbeera tekukuuma kubanga emwagala nnyo emukuuma kibayinza okubanga akabinja kali awo naye nga kazze kuvuunika gavumenti naye nga kayitidde mu mbeera eyo mukwekuŋŋaanya mukwekuŋŋaanya tekali mukusaba nekagenda kamala w'ensi bwe bali kaerenkya nti aafa ab'obusobozi fo tulina obuyinza kati Bishop Makarios mu Cyprus yasitooka bishop n'afuuka archbishop kwaga yali archbishop wo Cyprus Makarios oyo leo okugenda okukkakkana ng'ensaagi gizeeki
afuse president. Mpulira. Kale nolwe ekyo na wano. Tuchigamba. Nchi abo government okubakuuma. Yetu kizo kuzulikola babiki ebiliyo. Okufuka president yaji nchi. Lwaki mukira likirira nnyo. Omuntu omulala okufuka president. Sikwe no. Nebo akubadde nga gwe kaka kagwotudde mu ntebe. Ebyo bigenda kubeerawo. Mpulira. Gwe mu makanisa tobiwulira. Mu makanisa era. Mu mizigiti tobiwulira. Gyebiri. Ee. Mpulira. Bwano obote. Mu nkaaga mu musanvu. Yasalawo Bishop w'e Namirembe bamuggyewo. Abe alondeko bifo bisatu alondeko kimu. Agende edeje wale bulemezi obagende mpiji obagende mukono wali Namirembe osigalenga wa Archbishop wa Uganda kukanisa abaganda gyebezimbira mpulira era amini yakomye ebintu ebyo bwajja n'agamba kulongoose okujja abantu bano okubataataaganya okubalaza ezo si kituufu kwenda butwatuula ekabale mwaka gw'ensanvu mu ebiri kwe kutondawo ne bakkiriza nti kaakati tutondewo obwa bishop kubanga luli nga bw'oba ofuga nga Archbishop saabiiti yasinzi that footpotro nga gyafugira ogwa ssaabalabirizi buno ne bagamba nti nga bagamba nti Kampala si Buganda kaakati katuteekewo obulabirizi bwa Kampala bila kyokulaba n'ekkanisa n'abawa eyali y'abazungu yenda kasero nga y'ekkanisa y'obwassaabalabirizi naye ng'ennyumba mwasobe kyali ye Namirembe bila kyokulaba n'ono gyali era gundi omugenzero muwummuze mpalanyi nkoyoyo yajja n'agirongoosa nnyo n'akomyawo omwoyo ogwo mbote gwe yali ataddewo kandi n'olwekyo ebyo nakulaga ddiini Mpulira. Jonan Luwumu yali Archbishop naye amasasi gaamulya. Kituufu. Naye ogwa gavumenti yemutta. Naye ng'olukwe lwava mu bali banne abali e Tanzania abalwana baayitiramu ye ebintu bijje bikutukire wano nga mujaguza okuweza emyaka ekikumi ekya centenary. Mpulira. Eky'ekkanisa. Mukumu lwenda asavu musavu emyaka egyo ekikumi. Mpulira. Baleeta ebintu baleeteramu ebbundu. Ekyo kirayirira ddala hasalera abaweereza ebbundu ewaali omusajja kubanga mukoddomu wange yali omukwaba abavuga emmotoka abanjireeta. Era bw'asimbawo yagati nziruseeyo ebintu bibadde bizitowa neeraliikiridde biki bye tuleese. Mpulira. Kandi n'olwekyo bwebakuuma obusobozi kwegamba nkijja mu kulowooza nti obuyinza banaabutwala nkitwale okumanaging eggwanga mu mbeera z'ebyokwerinda nkutegeera aje embeera eyo nayo ngikutte bulungi aji nga tutandika ekisiibo ate era n'ensonga eno ejja kuyitira ku nsonga y'abasiraamu waliwo obunyiivu obutayatuka bulungi naye nga tubuulira nga buno buva eri jjajjawo obusiraamu eri supreme mufuti era oluvannyuma twalaba ng'alekulidde n'agenda mu byonga ebirumirizibwa mulimu bingi nja kuleeterako ebitono nti mu ebyo ate mulimu ne mukamaawo okuyingirira eddiini n'abawanga ebirabo ebitakkiriziddwa ebitateeseddwako engabana n'ereeta obuzibu obuviirako n'abakungu okulekulira aji nga tugenda mu kisiibo muno nsaba ntegeere kuva ku ggwe ensonga z'obukulembeze okuva mu supreme eyo ziri zitya kaakati ki ekibakaayanya katusooke tusangulewo kiri nti omukulembeze awa ebintu nga tebiteeseddwako aweereza ebirabo n'aweereza ebirabo ebirabo byaweereza si bibye bya bano baabiweereza waliwo atawa musolo
bonagawa. Kakati oyagala omusolo kwena kutuwa kule. Tukuba gudda tusosolemu. Ah. Namba kanisa bala tabi wa basiramboka. Mpulira. Ah. Buliomu. Buliomu. Bila mulira konga bigenda. Archbishop Ramu Rondo no aliwo. Ne babu siembe mboto. Kakati ola kulisita banande kubangana umumi. Kakati no mwicho echo nze kimusonyiwa era bwebaza ati agende mbaso kubanga katonda tugaji soda kabisio ne bayibuli bwegamba kibobaga ogaba fayo nyo kona alibe kubanja ndio kyagiseki kyagabye kakati kiro twakira bako ami ndibe yali awa bishop archbishop kadino nsubuga ngamwe moto kabamboroze mpolia yamara na kusaba naga kingeze benabasize ne yagano kumbuya chechi muisiza mpolia ah mara kutuka ku state house ngalo kati munnage watu sio kumukuru chechi no tuko kubanga ne tambura jo tambura mu eja mu chitibwa chyo gira ki benze yo jiraba tie kandolo kubugude uri chwali obasimu gando katugamba yali bataba kwesho kuti abange ndi mulamu neba na bale rubaga bamura baze na kampyata mpulira yes anye kirumirizibwa mu kino nti abakuru mukusalawo engeri eddiini mu bukulembeze gyetaba yomu bobe bagenda okusalawo tebazza alipoota nti Museveni wabayingiza mu bisenge bya State House ebiteesebwa byawukana ku byabatutteyo ate era ne bwe baba balina kye bafunyeeyo basirika mu ngeri y'okukyeza omusango gwani gwababyesa bekuwa ate gamba tategenda okikozesa bwekiti odetedde tuli ennyama kati nogenda ogulayo okutto ogulende enaanasi n'ennyaanya salasayizi weti y'ebitundu Di mfumbira kwe ati tutebereza ati bukama waino butono tuno bwayogerera ku bintu binobo obwokwegula ne buletawo obukumbagano olewo gwadda mwekyo ani atagaba tusubira byo mu okugaba natagaba tukumusubiramu subjects be agira ki agaba agaba kono nyoza bonyoza chaba tie chino tiwe chiti yes akati wano bafwe sasa njakaba kabamu teka umu waka kwe chenda mwesa July asatu mamu we motoka nema muwano omu kumi kakati kono mamu we gula kwa mweguzi chendo forever since kabaka yali ne jeriye nga alina polisi emukuuma ofuna bulungi bano abaamuwamba ebyo byonna ne babiwambiramu kaakati olw'obutamule kantaya ligenda kugwa mubatemu ate be beeyama omulimu ogwo ogukola ogw'okumukuuma era nze njagala nkulage omulangira Badru Kakungulu yali mukwano nnyo gwa Museveni mpulira era yagenda ng'amusiibula titugenda kulwana n'abaka effumu lye n'alimu atikale genda otamalira obuganda mpulira okiwulira nkuwulira era naliyo nga tuli n'essale ku lusozi olumu nga salaza effumu eryo bali banja mpulira otegeera bulungi yali alikuisiibwa yali azza ateba ati bali kuwa genda okulutabaaga obwokweka kweka jakwebulimugwali byalina okudda mpulira onfuna bulungi akantu ako nfuna kaakati onooga abaze okufuuka pulezidenti ekyaddako yalagiriza emmotoka ya Benz cross country so ne Museveni ziyasooka okutambuliramu zezaali ziri omukaddaamu naagira ki
nafwa kakungulu nafwa jajabu nge moto katani natuwa na yolo kubaya liasa zi unti moto keno ya makagari nge moto kama ya tuwa ya nikuasa musika yono kasi munda kibingi polila abarila barwana Kwa ulira yoku bwe kugongo. Kwa ulira yoku bwe kugongo. Mkaseira aku. Kakando chifu watu gamba. Njyo wakalu kukuto kuteka mbolara. To enforcing. Oyo mwchai na mwchai. Mwaga de na mwagali. Mpulira. Aba tupale kere edembe liyabwe. Bulio mwabi ili munga kwa ino kubela. Bulio mu. Akulia chitagisa. Yes. Wabula siku baka kati kako bwagazi kakati ate obubu obubu kakati obubu chawe bwo kirabo kino kize hakki yokati kubango oli yajatura kakati ate bubu yagalo oji ojimulebese ndeyitara chikolo okubula okuvuge moto ke 10 nemu bugari Moses parking ko set house chimoro kazo zizo ngati bali siwe bayogedde ngoli yazi kuwereza Nozi kuata, kuasasulo burunji wa msulu. Nozi gana. Si chirunji na akamwe. Misulu tukaba, misulu batutise, misulu ichane kuru. Na hivu adeo katoka nifina akabadiza. Hata hulo, nakono wakagamati mkasule tari. Kare na eshucheta haka dialogue. Tudemu tutule, ngaba kuna anjizwa. Usozo huo. Kumaanga, chibuli nga kumulaba. Lusozi mkumye tuli. Lusozi wa Buganda. Mpulida. Wa Songa. Jaja fe. Mbogo. Ni mtabani wa Suno mkuu. Era mwye. Mwe mwa. Baka waka mwanda mwola vye. Naba rangi na batulida. Yono kukumu kule embeze. Bubu wako kufwa kungi. Mbogo ya azara kakungu mbugenzi. Kakati ukubwa kumbogo kakunguru ye ya sika. Ukubwa kakunguru kakunguru party 2 ya aliwo. Mpulida. Ufundu kusika nga kwa emitwe ngeesa. Na yate ukubwa kumotesa. Oye yali omuto mubana baka kungu ba suna Mchisa ya agenda Mwanga na agenda Chua na agenda Mchisa ukubi na agenda chi Na agenda Na agenda Ka eno baka kwaba na Nenge liya kafwa yomu Mpulida Obukule mbezi Obukule mbezi Si era chechire tina kabungu okumuyita oli okumuyita jajja wo busilamu kubanga bali babonda bazukunga ti mpulira yes kale omuntu oyo nga jajja mune bamuwa awo kirabanga kiba kicha jajja bamuwa kubana fwe tugende wa jajja tusubira yo ebyokutwala nei Dialogue. Ebino ebijja ate mu bantu ebisukka obukulembeze kale no aji n'ekyo tukikweyanziza okukituwa bulamu aji n'abaana bali mu bibuuzo aba ekibiina ekyasinyi ey'omukaaga bali mu bibuuzo tubaagalize mirembe nabo bayite mu ngeri ya challenges zino ezijjidde mu COVID nzenga omusomesa Tasomeseza kubana abengi ngeyo. Kusomesa kwange na kuma kusini ya po. Kwanga chini ya jetuwa tulina. Ya ite ndaba kuteka u HSC. Na ye, elivuzo na vila.
Normally, we name Gulaba. Nelson, the son of his straight. One woman or any one of our brothers in the younger, but we worry Mugushiro, Mammy Janga Seva Venga. You could present him a fool. When Zabu maybe in Zabu was at home. By then, by then. Gom Sumisavia fire. To him, got it, but in Sumisa, the Sumisanga history. Nesomeso wa Bulaya, nesomeso wa East Africa, nesomeso wa South Africa, nesomeso wa West Africa, nesomeso wa America. Mpona. Niyo mwana wa mwese, wabenga ya kora mwonyi, na funda D1. Kakati mkada kuwano, ekiseye ndibu ntubilu. Aba hindi, mbebali tuwa mzegu nungoku mbebe mwuzo. Obisiri ya saaji? Yei! Hey. Adaba hindi babi ingili ya muu? Weba, itiwa inama sobelu, aganga kani toko nama. Ntani ikilizo kutegira. Hey. Aba hii hindi babi ingili ya mchintu. Kakati ni magenda batu zanyo, uzanyo. Nga, omwana, owa HSC. Ya jana atulila, owa senior form. Hey, ngomwana avudeli kumukaga. Ajira mulinya ndio na tudido mumanya kono atema na bagunja baba pate gone bigire bondana pate ni libera ka pate ngone ngasingi abasingi duruvu obaraba eh ka kati ogendo kukakana to wale twatule langa mulako yenna ajude bachi bayindi mpulira bebayise saya asime bagenda malwali okusoma mumanya mu makole joge mu matende kero okusoma busao mpulira kale neki ntwe cho chakiri pinga tola nabaduga bode bachimuka bode bachimba ababanga bane bibuzo babanga bagule gwabanga mukwano gwakala yabo bali bali bachi ali chekubane eri ale banga kobane abano baba yitem mpulira kakati ko chokaba jo ali game te bakusosode makisize zikusosola kubanga oli yazikoze nazita bulungu ndabato ise bulungu saya sezo ono keno somo kusau habu kulemi nika takugaye togenda wabula atuziza abimanyi muri nyalya byo munafu baita mbu yongo mulimu ko kujja ku attending a class ne ekola ebibuzo 46 yabali balala aji buli jose manyi kibba bigezo bino kyafa lorenzo so kuyiga institutions wezaje labayindi ne bagali nnyo ababo bakulembeza yes nabaduga ku muze we bagukwatira kati nno government igambi okunbe bibuzo nawe alabye notalopa sabye yenyini nabye bamubonezi nawe alabye notalopa oli wakole bwako bila kitufu kyavudde ku myezi omukaga egisibwa nekidda ku myaka etaano Ove milioni tamu. Aba abobo nabo uri ya bageze na kamu. Boba rondole makerereko basanga yo. Kitufu. Bo tunuri ya bagendo kutusare mbuto. Teliyo wa kamu. Kitufu. Omusanga asatu mutano. Abili mutano. Bezi chyo. Nuhi mutani wanawa janga. Kamu. Baraga wa. Aba 18 hey. Baba wafuna point yabiri hey. Habiri mwetanu edda wezali nkutegeye okiraba nkiraba kale ndo chiso mutindo gwebyenjigiriza n'okusoma mpulira kubanga waro twachi tunulira bwechitiyo nze senior generali muje nyokabe yafwe kalasa ngate twarawo ba D1 Eleta abo ba second grade third grade ni tubasomesa nabone bayita aho ndo basanga yo e makerere nga je bali kitufu ole yitira ku D1 atenga ya gudi atore ya funa B plus B minus B bagenda kubanga yechi kitondo chafuna checho mukwegwe omutwegwe chegwasubula chegwasubula kwechi kati era kuba kiba mu ekiri Bali aba kamukamu. Abaka walu aba sauti basi sinkagana na aba somisa aba. Na kati mbe basi kubiye mu kagerasi. Sirongo sabulungi.
Wale wa matusobe na ganda mkulongo sa. Ntia so kabi ya kunywa. Wale cho kunywe cho chana yunga chiba chieru. Mugira. Tuwa wata nyode walaji. Tanja kusobe la kulongo sa. Bebo. Bebo. Kale nune ya baga kwa ichiri. Bechigu wako. Chiba chigwende. Haji. Na ye okwe njine kusoma. Ministry zene rongo sa. Simanyo wachi chirungi. Na hila nachoka nchukubu ule. Nti abachala, baba baba bachali baizi. Na hila banduza katiba fuse bachala. Habe mbuto. Na haba haba yonsa. Kwa bakubo ngera mweda shikana mutano. Mubibuzo. Oba furumemu oba yonse. Simanyi. Obe chibuzo. Oru tachikola mpola anga yenyola. Nena oba kubakirizo kole bibuzo. Na bonge duwa mweda shikana mutano. Yes. Simanyi oba chintu chirikiti hicho. Oru kusegundo sume ebyo busawo omusanga ngali bwabantu babiri baine byo yebiri ogwe dogo omwoyo mulalo no yo gumulimu oyamutudde munda amutudde munda bwaiso omuduga bwaiso weru bwaiso ya muyidi ya kasubira human being mpulira chikubera ko mpulira kali no lwecho nokuloza kuti kunduka ku speed ngoko omuntu omwerere Tarieka. Tarieka. Mkutegete. Kani loweche mdo kumogera mu. Chitufu. Kwa deka tunafila gino kusasila abatu wawo. Mkutegete mbuna ya. Mbeireni. Polise yu nungi nyo. Katonda tusasile. Edana bubambi. Basukuloku itao. Yes. Amazima aji mkutegete mbuna unji kumbeireyo. Kakati yetuwa deno. Aji waluo. Vitu yaba hii mbibano. Sima yogo vimani. Nenji ya kukubu ulirako kumuhimbi omu wa amaanyi mtu gavu. Habira mu Amerika yo. Elinya liye simayo bali achikana yeye Ekoni. Ekoni muhimbi mtu gavu ya vese negunage na mu Amerika na ayimba. Enyimba ezoru zungu na ye natandiku okuziimba. Ngada mu Afrika. Okuyimba yezi yamba bachi. Afrika. Kakati omuyimbi onekoni yarabiseko mu gwanga lya Uganda na agenda ewasenka gali ekisozi na mugamba azze kukula kulanya gwanga libaita Uganda nti ebilioni za dola enyingi nga zamuka waguru w'ettaano azirese aziteke mu Uganda azimbe w'ekizze ekibuga ekiyitibwa futuristic Futuristic kitegeeza kijja kufaanana k'ebyo bye mulowooza bye mutannaba kulaba nga kirina amaanyi ga sola ng'era kikozese ssente ezize mu mannya ge ze bayita ecoin kinusu kino naye kyalinnya lye nga ecoin zikole kale nno baziyita cryptocurrency essente eza digital ezitali za mpapula kakati yagi kye njagala okubuuza ekisooka State House eno abantu bagikubyemu ebituli. Kiteeberezebwa nti State House yafuuka Kiyaling House. Buli muntu yenna ayagala okujja muli neggwanga alabibwa nti oluvannyuma tabaamu makulu agenda wa mukulu. Museveni ne State House bagifuula Kiyaling House buli ajja nti alina kuyita mu State House ng'omu omuddugavu ono newankubadde yayogera nti alese enkulaakulana. Haji chembuze ejo. State House eno yafuka. Yafuka nyumba ya business. Soko bunure amakuru g'ekigambo ejo. State House. Kitegeeza nyumba y'eggwanga. Gabare nyo. Amakanga. Amaka g'eggwanga lyaffe. Gabare nyo. Nkubulira. Kakati obanga ago makanga ggwanga. Museveni muteke ku bali. Tunuulira ggwanga. Njitululia nge nyumba ye gwanga. Baba wala maka naka ugambalila. Mwali wala ama mwemi bidwela mu. Tagalamila mwala. Mwemale nyo. Kakando kutula u. Chotu ula u kuruwa Museveni na chikacho. Kutula u kuruwa gwanga. Oja kumusonga ze gwanga. Osobolo kuyingira State House. Yes. Mkutegede vuru. Hii. Tili kunjiniyo. Ya gwanga. Buli agendo kuweleze gwanga. Checho. Nenu kwa habikiri ya linga. Ngabina akase kuwanga. Umwe mkule mbezewe. Tukato natu gami mkoroani. Mchibuli mkule mbeze na wali. Awela kisikilize cha katonda. Mpulida. Eri abadube. Abo mkubozo kule mbela.
yaba kulembererako Katonda emirembe bwe giba gijja agiyisa muye mbulira bwaba agizaayo agiyisa muye bwaba kola kutya oyo gwe bwe Yesu ulezole sinijaba akagurumba kula wakati gabana abamu bama bamaze banga babako abadde demokrasi balonzo mukyala mu bulungu obw'amaanyi leero olaba kyolabirira nti bamulonda kwa haki bebantu okwekalakasa ebbanga lye bamaze ebafa naye nga balemeddeko twagala mukulembeze waffe kituufu omukulembeze waabwe bamwerondera nga baagala abakulembere n'ekibeewuunyisa okubanga amagye gaamutwala mpulira kale bo beesigamye ku ki ate era wenenyeza abazungu Miami eyo bwebanga singagga ya minerals nabya abugagga balala mu ttaka batunuulira tulire tukitadde construction olyatta abantu lwaki eyo nation tusindika amagye kutaasa abantu abo olwo amakulu gaayo gabiira wa titugalaba sanctions ngeri abantu bafa biba biwandiiko bwanga bulaya amerika otaddewo sanctions byonna bebalya biva mu amerika era emikwano gyabo tebalina abalala bo oluusi baba n'akisesa endala oba baba mu bukulembeze baba mu buyinza nga basobola okwesakirira ewatali wammwe kakano nga tuzzeeyo ku musajja oyo ekyetaagisa okutunuulira ye mukadde waffe okuyita banna businessmen abobwonga era abooji batuule ku mmeeza badisikasinga ebintu ebyo nga tasaze obwo togenda kufuniramu wa era ogenda bikola otya bw'abanga alina ne pulaani agiteeke mu ddiiro tugirabe mpulira ekimulumirizibwa haji ekintu kino yakyogera ewaabwe senegu tekiriiyo n'ettaka baalimuwa kalu ekyeraliikiriza mu Uganda si ekoni kujja wano wabula ze pulojekiti ezizze ziyitira mu State House ne zifuuka ebyoya by'enswa nja kugereza Museveni kennyini mu mwaka gwa 2013 October Mandi ya commissioninga okuzimba ennyumba enaggulu ennyumba 17 enaggulu mu kaseera ako kennyini nnyini projekiti eyo teyabaawo twawulirako ku musajja omuwarabu investor eyava Saudi Arabia bali bamuyita Prince Wawid Al Wawid oyo nno nga yajja kuzimba wali Shimoni era Shimoni gwe yaggibwawo omusajja oyo teyadda mukola ki kulabika kaakati ne Econi ayagala sikweya mayiro ki namba era ekyogerwa nti yamuweereddwa azimbeko ekizimbe kino projekiti zino ezikomishoningibwa haji nga tezitambula ate ne twongera ne tusalawo ebintu ebyokusalawo bwe bityo kigenda tutwalawo kino haji obanga kubanga bawakufirwa ebyabwe okuwa nkikeza naye wabeerawo grace period ekuweebwa gwokubanga otandisa omulimu bekuba tekukoleddwa ekintu kyaffe nga kidda yagambye 2:35 omwaka gwa 2:35 nga bamaze lwayagala okutandika luli mu 2:21 oyo joka kubanga square mile eno wemuweerwa ate ayagala okusinziira ku bunene bwekyazimba ayagala kutandika 2:35 okubanga azimbye mpulira nkutegeeza bulungi olwaleero 2:21 ng'ekyabula emyaka 14 yalize ng'ebulayo mitono naye ku luno emyaka 14 tuyinza okubanga ate ekitundu ekyo tukizingiddemu ng'ekibuga kyaffe kikuze kituuseeyo wazira ekirowooza akireete bw'alidda nga ebula emyaka ng'ebiri bwaba abalibeerawo akijjukize bakimuwe atandike tutegedde ali tutegedde bulungi twayaniriza High Excellency omukulembeze we Tanzania omukyala Samia najja wano era endagaano zaateereddwako ajja emikono
Aji nga sina kubuza kibuzo cha kakati katuugire ku mafuta. Aja mafuta ga Uganda gano kuvale gazu wapaka katika naba kusimibwa. Project yenu ujogira kuchi ya mafuta. Age gwanga Uganda. Bati bade bagasima pamanya bati anti wegali. Oku kukuba anti okubaga manya mu kugazula. Naye mu kugasima. Kakati ate kala yago n'obulungi bwabo n'emigaso gyajyo ogimanya otya. Ogimanya ogyeyo sampo. Ng'ofunye ye kitundu tundu n'okitegeera obulungi bwakyo. Kutegedde yali. Oyagala kungamba gy'okusima gyekuli. Bagashima okusima nga gye kuli kikute kukubanga gye kuli kubanga gwate bw'otwalayo bakolayo batuula butuuza emyaka gyonna gye bali era bwe bajjayo kyekakasa nti waliwo naaga agavaayo ge bagenda beeyongera okukebera okuzuula galimu geno okubaaga ga mitendera mingi kale nno ago agaba gavuddeyo nga sigaakuyita muteganaakuka kuyita mupapa ago gavaayo nga bonuuna Gundi zinezizi buwaholo au gata abula negaita mubitaka lepigatambuza tegira chobula banga baga tegira okusaininga dirwenu na batanzania haji okubanga amafuta gaffe gaita mupayipwe actually kyogeddwa nti yegenda okubesinga obuwanvu n'okubanga esente ziteereddwa mu kale nno nazo nyingi bilioni za dola mu Afrika na Afrika n'esinga obuwanvu naye nno bilioni za dola 5 zigenda kuteekebwamu aji bino bigenda tuganyulira wa gali amazzi Katonda yagatta n'agajja mu mazzi n'agafuula amafuta ebbeeyi egula amazzi si ebbeeyi egula amafuta mazi ga 10 ekidomola. Wetu tero gagula. Kale nuhulwe. Agasedde nyo bibiri. Wetumara okutunula. Nditutunulira obungi bw'amafuta agaliyo. Ne bbanga erina amalanga bagasima. Nga tugatunda. Ekyo. Abalirira ezagula enkumbi. Omulimi. Tagaba tokeddene. Obalirire nnyo. Enkumbi yabajizira. Baguze bitwale ekyo. Nze nteme kuta yange eno nange nguwe ya bwerere. So teyasaamu emu. Ebulira. Kale n'olu. Kutegedde bulungi ani. Kutegedde. Amazima. Abaliriza ku enkumbi. Tagaba tokeddene. Taina bwayinza ddigaba. Enkumbi eba ekyamuluma. Kutegedde bulungi ani. Kutegedde ani. Kutegedde ani. Naye aji. Waliwo ebiyitaayita ebyo gye tubeera nti gavumenti yo naddala agikulira Museveni amafuta gano agaagala nnyo era agayita mayi oyiro kigambo kino nno kinyiiza bangi okugayita amafuta ge bw'ojja nti ye kagateekawo oba ye kagatonda newankubadde nga ye mukulembeze ow'oku ntikko lwaki gavumenti yo buli kyabugagga eyagala kipersonalizinga kuba bw'agamba nti mayi oyiro tuliranga agagenda mu nsawo ye nekyo bw'asasooka gafuula gage tagaagala mpulira naawe kyakuddaga nti bw'oba osinza katonda sooka omusinze ng'amulaba toyogera nti ali mu ggulu kubanga omulaba awo wennyini mpulira muzibirire tusabe jjukira nti n'okubadde olaba kizikiza naye omwoyo guguba gulaba omuntu oyo kituufu kale n'olwekyo waliwo kembane njagala okukuleetera nti kagamba nti ani mumwe omwana we gwasaba ekyokulya n'amuwa enfunfumu ani mumwe omuzadde omwana we n'amusaba okulya ku kyenyanja n'amuleetera ebukulya esalambwa obanga gwe omuntu toyinza kukikola ku mwana wo ye Katonda eyakutonda n'akuteekawo yatakawagaliza birungi abikuwagaliza webale nnyo kaakati no nakino bwe kiba kizuuse nga kiri under his leadership asooka kikolinga asiizi naffe nga bwakugamba nti gwe ekisiikiriza kya Katonda gye eri abaddu bange bwe kikuvaamu ne kiryoka kisaasaana mu bantu abalala tegedde yaki asooka kukiraga mu bwagazi
Kiva kita patriotism. Patriotism kwa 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 Katulira obwagazi wa mafuta bungi. Ekyo bukumuka alina enkulaakula na mutima. Aba abalata amafuta gano be gajja. Kino ekyatuleba tujja kikola. Kino ekyatuleba kubanga ebbanga lyonna tubadde nkwewola. Tujjukira nti awo okwewola kujja kendeera. Tujja kusobola okuvaako we tusinzira okweyimirizaawo. Enyingiza eyingiza. Ate nga tulina n'enyingiza eyo. Mpulira. Naye amazima. Tunaba tulaba amafuta gali kiganaava newankubadde ebikolwa ebiyise ku projekiti za gavumenti ezimu essente zibadde zikwata kuno nga tuzaagala ku ddyo naye ndooza tulindirira ero leero ku kinaaba kyanjawulo amafuta tujja kugasimira ebbanga fe aboogera n'abafuga bafe bagende nga bagaleseewo mpulira bukya batandika kusima mafuta mu mawaga g'abawalabu na guno gujwa bakyasima Nafe batu gamba gafe maa. Aba batani kogasima. Bafa ne magenda. Sibe baliwo. Kutegedde yaji. Kali yaji. Esonge yo nayo njitegedde. Kakati. Aji nyina ebibuuzo nga bibiri. Ebinasemba yo ku mugulundi gwange guno gonzikiriza okubanga ompo okuwabula. Aji twafiirwa. Eddiini etuviibwako sipuliyano. Mbadde sikulabanga okuva olwo okuva nga tetunnaba na kufiirwa embeera teyajja bulungi eyo simanyi yagi sipuliya noona akaseera kaabaddewo oba omulabye otya mu buweereza bwe omugenzi sipuliya no Kizito Lwanga mwana wa Luwero emirimu gyonna gye yasooka okukola mu kifaananyi kyeso jjugula yasooka gikolera Luwero baamuwa obusumba obuto obugulwawo obugulwa obusumba obwo bwe baabugulwa n'abutandika obuzimba yatandika yasooka nakusula kasaala Bwasole kasaala kiki naye bwasole kasaala napangisa eluwero mu tawuni n'ateekawo ofiisi ye olaba bwe bali separe asula kasaala ku kigo Naye ofiisi y'obulabirizi eri mu tawuni. Kyokka nga waagenda okuzimba obulabirizi obwo bayitawo kakookolo ye kasana. Yakwataganya ebintu ebyo n'azimba akasidulo e kakookolo era abafiisa bajja Kabaka Mpondo Mutebi owookubiri ye yajja okugiggulawo. N'azimba amaka. Ga kalina nga residensi ya bishop n'agimala n'asenguka okuvaawa e kasaala olw'okuba yakola ekintu ky'amaanyi n'aba Anglican Church baasalawo naffe katwekembe ye tuzimbe ne balongoosa ekkanisa yaabwe yesusiza n'emyaka ekikumi Mpulira. Nyo ni majizu obuja. Ya magama ati, enyumba nga saba sumba wa kasana Luwero. Jasula kujitu, batu zimbiro mnabizizi wa Luwero. Era, bozituka muzi kwa anagana. Yali chakula bilako. Webali nyo. Echobu kozi. Habala kubaja. Era, mwuri ya tuwekembe, simanji tuwekembe. Ya mutandikira Luwero. Era nkyajjukira bulungi nyina omwawule wange tunamuyitanga Reverend Nakitaka twali naye mu nsiko nga tulwana naye n'alwala sukaali omusikolo guno ne bagusalako n'asigaza omukono gumu kino saali kikozebwe kityo naye njagala kukulaba oli
Rebel and Noyo again, the Casano, what Yawari Yawabawi came in. Nasavak Bank of Bam Chakamaba, Ente, Bowlente, Makarabatia, Banginavichi, meet me. Savamogama to decorate him to Arabic. But Yaku ain'ti. The Ranga Yaku. Put it up. Bazaria, Rebel and Chitaka. Gabuse Wanga Waka. Mwana wange kino kino naye wali ku Kristu bampadde kyo ne mugamba Reverend oli mu lwanyi munnange kye wesirike era nasolisitinga ssente ezo nga simpole ne nzimuwa tigenda osasula ente eyeggwako eyeggwako bwe babanga abaana tebaagwa zoole nakati zikyali mu kuzaala kubanga ebbanga liyise ddene mpulira Olaba bwawa tawadde bakristu beereere nze nga tuli mu kaweefube ow'okuzzaawo emmwanyi ng'ate disitulikiti njavu nayimuka ne mulumba bishop njagala kusimba nasale be naye sente zimbuze bali njagala oziruukirire naga ti genda obalirire tulabe Natuurlijk, dan moet je gewoon gaan. Ja, geen dokter om die mogen. Nee, bij de twaalf zimba bomboka. Kabonge, joh. De vera million. Million, joh, boedom. Ganel, er is ook een dag. Waarom ben ik pas aan de agent? Namur onge, joh. Jiba, mobile CDA. Never mocht ze een sigo. Misschien een babbelakker de chocola. De bed in het hoekje. Ben bang of een man in de mugaman, Mukaba, Kusa Surentia, Nagaba, Tojakuz is a saint. Een man is zo. Zimpe, Jakus en Kiraba Boka, met je met Jaba Boka, of Zuwa Boka, ever zis en Babuka. Helen, I wanted to see one wizard and I know Mua. Nemo take Ramo at end of when I come in. Was the moon? Nera bobango yigide ko mu rubaga cathedral oyizo jiita Peter's cathedral ye Roma embera gi yagitekamu botunulira endala za zimbye okirabanga abadde mukozi kandi n'olwekyo si kufiira kwa bakristu bokka Lele kuanga, tuafi duwa wamu. Mpulida. Nyeranga bilo sibi ya kusaga. Na muka amba konga tumia. Kupanga, tuka nga tumia kachia ikapu. Yali muli nyua binyewa. Matunda kachia ikapu na matika wakabuke binyewa. Chaya wakabuke wakabuke guamote kama karara. Evisike, evisike. Evisike. Mpulida. Nini muka amba niyo wamu. Situ hii za kusaba papo onu. Nakutuwa. Nesoro kuja kuingi eri. Nitukuza kuingi eno. Eyobu siramu? Eyobu kule mbezi. Enkula kula nyamu. Kwa ikini ja duka nyamu. Ya zimbo mkerezi ya mdo utuwa itangabu bukayembe. Bonare seabu sibe na mabati ya mamiyo. Kutoye ndiyaji? Nye. Bulida. Nagaba ha ngomuli mumba guba munene kuri mugaba ja saba sumba aga Makarios bishop archbishop Makarios yabo kwebyo nageza kulembere gwanga ne uru kubanga isi yali eganya okuterera nagaba a muleto no bulira nagaba ha echo chitwa rogudde mushi obuwera ko nenga tuli yawo mukazoto Yeye mwe ni kano chikuraga tuariba mubiri na mubiri
Ne ati bo yagende rubaga. Naluzi ngamu. Ngata kuasika. Ovuna izi wa kubali kwe yongende. Uwa mkwano kubali kwe yongende. Uwa mkwano kubali kwe yongende. Ngo mkwasa. Ne ingo luna kurulamba. Na tebe ilaku. Anaka ogeza hako kuba kusawa bini. Mbaji zizaku. Kani mwujukuba mnoo jukuba mwini ya vini katina hako ita mnoo. Kusawa gati haa. Mnoo evitu biyamu iti nila. Mpwenga ya pratu ogera. Hao. Nemuga hama atino mkama wange. Osimanyi boko miyo kubelo mbulizi mwenjiri. Chatentia. Chaa. The higher you go. The cooler it is. Yoyo kete wakuwe. Yoyo kete wakuwe. Tugido ula. Ugeenda kuwa mutamagaja wabia mfuga. Sosi mbulizi. Wanjiri. Kwa sosi roti babali wakene. Bebanjo kuhuli langa jina kono nyengi sako mtuwe. Mutawa niyo labuli nde. Aji mudaba ye yebe. Levo zi agenda angalinya. Yazirinya angaluwa mkisa. Ovaluwa abukozi. Kubanga ngugumuo gire dekusaidi abukozi. Biyo bibi gendira wamu. Malaika beyaje wa Yakobo na ajizingi zanga igenda chato genda kujokoko mpando mkisa na kati kubunde mpita kubunde mkia kubunde mkia chaba mkama atikale onobe langa Israel ama kuu onobe langa mkisa simunyo katika dimunyi onobe langa mkisa neji Israel si guanga guari mkisa guawe wa Yakobo. Ejibakanya chiri chikati. Guanga chiri chawadikiwa. Chimanyidwa na ayoka. Kale ndoroku babo bebarabo. Nibatandika babo mu nyumba ya Yakobo. Eyo mukisa kwe kuita abaIsrail. Mpulira abo mukisa. Kale ndo mukisa. No bukozi bigattiwa wamu. Yabigatta. Kakati Israel kwe yonona mu bukozi. Chokola wanga yafirwa. Kumanga Yesu ya kuli masize. Ya gati kwe Israeli. Chile chibuka Yesu wale miechitaba nabi. Kwe Petro yimuka. Ogene musi ya mawanga. Juli sinzi ila. Okunzi mbile kanisa ya angelia. Bano baga anyo okunzi kiliza. Bula. Petro na yimuka ye. Ye papo muyuda ya ye kaya liyaba deo. Ireyi ya soka. Ewada na omulana. Na zimba kanisa yejiwa ita Peter's Basilica oba Peter's Cathedral. Bwejo. Nenga obukozi bulimo bado yogerako. Bebakole bikolo bibi. Kakati naba Israel bama yintu omukolembeze we dini apula Roma. Jabata zara Yesu. Ngutegedde bulungi. Ireya Petero yasituka bulungi. Na zimba Italy. Italy. Roma eri. Jeri, wali bujemu eno. Bujemu kuyikwisa bubi. Nkutegedde bulungi. Haji, ensonga ezo ozinyinyonyodde bulungi. Na Yesu priya nono doctor omugenzi kati. Ti government ya mwa abadde nti tajiri bulungi. Gamba nti abadde wa kuvangayo buli kaseera okwogera ku kimukozo obubi. Kiretedde abantu okuluuza nti mbadde kimukwatagana bulungi naye. Olw'ensonga nti was a strong critique. Nga sometimes it goes directly. Achawo okubuulirirwa achawa n'okumanya. Mpulira. N'obwongo bw'oyo sawasawa buli nga bwa nsolo. Fusiramu ne butugamba nti ekintu bw'obanga akirabanga si kirungi kikyayire ddala. Mpulira. Kyogereko kijjawo n'omukono gwo. Kaakati ate bwayogera. Ate olw'oba omukyayira ki. Bw'ogamba criticism. Eba tufunga goyagala kutukube mungalo. Aha. Tekisoboka. Naye abamba diti babiyagala byaba wabula. Aji lebo ebintu kwe bijira. Ye yawukana. Mpulira. Bwo musajja wa PC.
otandika okumusomesa science ali makerere amukwata ku ddakiika eyo era amumanye tasobola ntegeera eba tenatuuka wa nkutegedde bulungi ate tu nendeeta nga ti ensibambi edibya mukere bw'omusiba obubi muwogo omukalu ng'agenda yeekulubuuta bw'omuteeka awo avaamu empumbu ene eyeekulubuuse nga ti ono yawumba kituufu so nga nsibambi naye senga omusibi nanywerera ddala kitole tagwamu kakunkumuka mpulira ekyo nakyo kitegedde yaali nyina ekibuuzo nga kimwali ekisigaddeyo omukungu nga no minisita wa byabutebenkevu security alina olukiiko lwe yali atuddemu eno tumwine gino tumwine n'agamba olukiiko luno lwali lwetabyemu abantu abakolera ku mitimbagano gya intaneti abakola omulimu gwa bodaboda naye nga bagezezaako okugulongoosa ne baguteeka era nagwo ku intaneti n'ennaku zino mu kibuga eyeriyo abatambuza emmere nga bagireeta mu woofiisi naye nga naye era ogisabira ku ssimu kale nno bwe baamutuukirira okwogera bwe yakwata akazindaala ayogere yagamba nti bodaboda ne intaneti byakacwano nnyo ennaku zino bireese obuzibu era ayagala biwerebwe bodaboda tizaakuwerebwa ne intaneti bintu bya bulijjo ye nga owa security asinga ebintu bino bireese obuzibu eri eggwanga entegeeragana ya bodaboda eno n'abantu abali mu mulimu ogwo n'abantu ffenna ffenna abakolera ku intaneti tekyajja bulungi ebigambo byatumwine ono aji bodaboda ne intaneti bifuukidde gavumenti yamu obuzibu okutuuka ku mutendera gwo biwera tonna bakutuukayo weebuuze bodaboda z'abaani n'okukyebuuza z'abaani ndaba bantu bazivuga simanyi banyinizo those big men be bananyinizo oli serious aji abo boolabaawo abazoogerako bwe batyo be bananyinizo okujjako ng'ayagala kuyita mabega kukendeeza banne yasigale mu business gwe mugamba aziwere ojolabe gurupu evaayo mpulira bano baminisita bano bapalamenti bano baki bano bamagye baani be bananyini bodaboda bw'azoogerako okuziwera abanga ali mu lukujjukujju alikujjukujju ng'alina ekyayagala okutuyitako ziri ezitayita ku intaneti ziteyika zota zaagala nandi kugambye ebyo byonna analiwe ebbuzi okutuuka ati lintunuulidde bwe mba waakutegeera nsonga eno nsooke kubuuza kibuuzo kibuuzo kizaani gonolakusaasana genda eri mpulira bw'onoosooka okumanya bannanyirizo onoomanya engeri gy'onookola omulimu ogwo mpulira kati yaali kituufu zireeta sireeti eri eggwanga esireeti eva ku bodaboda ye bwati emmotoka wageeri tebako sireeti naye evaako kakanayo tuziwere omulimu ogwokukola gwe gumulemye kiyinza okubanga mu byakola ekyo nakyo kimuleetedde obuzibu mu nkola y'emirimu ng'alaba nga bodaboda bwe ziggibwawo ebintu ebyo byangu kaakati awandiika ebimweraliikiriza tutuuze abantu abo abakola emirimu egyo tujja kugattamu ne bannanyinizo tufune solution naye tafaabiira no yeka alone with his mpulira tunaabeera mukewusi buli lujja kino kiba kyakaggwa ngate waba wasituka n'ekirala n'ekirala kuli ali kaakati muzeeyi bamukolokota ayagala kufuga baavu bw'otandikiraawo abaana abataasuma abakola bizinensi obwo gye bajja kuyagala bazaawa bwebajjako emirimu bwebajjako emirimu kwaza banaata okuba butayimbwa alabika ekyo teyakitunuddemu tibwojjawo bodaboda ate oba okulietinza insecurity esinga ebaddewo ebaddewo kutegedde ayi kale vidiyo eno bwe naamutuukako nja kumusaba
ati akole kibayita okubayita alistinga ebizibu ndoza nabiddiza mwe abaalwana ne mujjawo obumenyi bw'amatako bwali businga muteme empenda kubimulemye oba omulimu agusuulewo obusuuzaayo ekyo kijja kutwanguyira kubanga kiweera liikiriza tetwagala oteeke mu ddiiro tukigaaye gaaye nabo tubagambe nti mukola ekintu kino nakino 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 naye mumwe muyisiramu abakyamu ne babagula ne mutwala ababbi abatta abantu ekyo tunuulira omuntu gy'akulaza n'aba agenda okupangisa mube nga mwemanyi nibyo byangu byakola precautions zezo kubakwatako kubabuulira kuba strategy kuwera buwezi kuwera buwezi yaziyiseza jjo nti ebbanga tetibaddeewo nga Uganda ntereevu nkezize zisobola okuvaawo Uganda neetiriira mpulira ate ze zigenda mu nnimiro oba ze zigenda mu makolero bw'aliraba vidiyo eri alibiddamu aki kale yaki aje kweyanziza nnyo era nkwagaliza ekisiibo ekirungi kulwabo bonna bonna abatugoberera tukwagaliza buwangaazi tusobole okuddanga okwebuuzangako lwabaawo ensonga yenze kanka kapita mbaddewo okuba nga mbatuusako ekitundu kyaffe kino ewa Honorable Major Hajji Abdul Nadduli mbasiibudde mweraba.